Essuula ey'ekkumi n'ebbiri. Awo olwatuuka obwakabaka bwa Lekobowaamu bwe bwanywezebwa n'aba n'amaanyi, kale n'aleka amateeka ga Mukama ne Isirayiri yenna wamu naye. Awo olwatuuka mu mwaka ogw'okutaano ogwa kabaka Lekobowaamu, Sisaki kabaka w'e Misiri n'atabaala Yerusaalemi, kubanga basobezza Mukama, ng'alina amagaali 1002 n'abasajja abeebagala embalaasi 6000, n'abantu abajja naye abava mu Misiri nga tebabalika, Abalubimu n'Abasukkiyimu n'Abaesiyopiya. N'amenya ebibuga ebiriko enkomera ebya Yuda n'ajja e Yerusaalemi. Awo Semaaya nnabbi n'ajja eri Lekobowaamu n'eri abakulu ba Yuda abaali bakuŋŋaanidde e Yerusaalemi olwa Sisaki, n'abagamba nti Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti Munvuddeko, nange kyenvudde mbaleka mu mukono gwa Sisaki. Awo abakulu ba Isirayiri ne kabaka ne beetowaza, ne boogera nti Mukama mutuukirivu. Awo Mukama bwe yalaba nga beetowazizza, ekigambo kya Mukama ne kijja eri Semaaya nga kyogera nti Beetowazizza, siribazikiriza, naye naabawaako okuwonyezebwa, n'obusungu bwange tebulifukibwa ku Yerusaalemi mu mukono gwa Sisaki. Era naye baliba baddu be, bamanye okuweereza kwange n'okuweereza kw'obwakabaka bw'ensi bwe kufaanana. Awo Sisaki kabaka w'e Misiri n'atabaala Yerusaalemi, n'aggyayo obugagga obw'omu nnyumba ya Mukama n'obugagga obw'omu nnyumba ya kabaka, byonna n'abitwalira ddala, n'aggyayo engabo zonna eza zaabu Sulemaani ze yakola. Kabaka Lekobowaamu n'akola engabo ez'ebikomo okudda mu bifo byazo, n'aziteresa mu mikono gy'abaami b'abambowa abaakuumanga oluggi lw'ennyumba ya kabaka. Awo olwatuuka, kabaka buli lwe yayingiranga mu nnyumba ya Mukama, abambowa ne bajja ne bazisitula ne bazizza mu nju ey'abakuumi. Awo bwe yeetowaza, obusungu bwa Mukama ne bukyuka okumuvaako aleme okumuzikiririza ddala, era nate mu Yuda mwalabika ebirungi. Awo kabaka Lekobowaamu ne yeenywereza mu Yerusaalemi n'afuga, kubanga Lekobowaamu yali yaakamaze emyaka 41 bwe yatanula okufuga, n'afugira emyaka 17 mu Yerusaalemi, ekibuga Mukama kye yeeroboza mu bika byonna ebya Yisirayeli okuteeka omwo erinnya lye, n'erinnya lya nnyina lyali Naama Omwamoni. N'akola ebyali ebibi, kubanga teyakakasa mutima gwe okunoonya Mukama. Era ebikolwa bya Lekobowaamu ebyasooka n'ebyamalirwako tebyawandiikibwa mu bigambo bya Semaaya nnabbi n'ebya Iddo omulabi, ng'engeri bw'eri ey'ebitabo eby'okuzaalibwa? Ne wabanga entalo eri Lekobowaamu ne Yerobowaamu obutayosa. Lekobowaamu ne yeebakira wamu ne bajjajjaabe, n'aziikibwa mu kibuga kya Dawudi, Abiya mutabani we n'afuga mu kifo kye.